Akwatiddwa yitutuma Wilfrex mugenda wala nanyini somerera Hedimansita watusubira Nasara and Primary School eri ku kyalonsa kya Mugomba na Jembe mu district ye Buikwe. Iyo muyizi amannya gasirikiddwa agambibwa okubanga asoma mu siniya eyokubiri mulimu ku masomero ga siniya agali mu kitundu ekyo. Abakulembeze b'ekyalo bakkiriza okusaba kwa headmaster obutatwala nsonga wala kwe kuyingira mu ofiisi headmaster nga waliwo n'abazadde b'omwana nga munoka gw'ensonyi ono mwakkiririza omusango gw'okusangibwa olubana n'omuyizi mu kikolwa. Tutuma mukutye okunja asayo muwandiikira endagaano oluvannyuma seeko omukono neyeenenya ekyokusobya ku mwana n'akkiriza okumuweerera asoma amaleko. Ye abadde asazeewo ajja kuweerera omwana oyo paka n'obuyambi mu paka kyeki paka wanaamaliriza emisomo gyonna. Bebaitaga olimbi ya paka wanaamalira emisomo ze. Oluvannyuma lwakufunsanga naye abazadde be bankutte naye ne nsaba basonyiwa nze nakoze obuwandiise nga sikakiddwa era nga ntegeera ekirituma mugenda wale olw'essomero tusibira. Endagaano bw'ewedde okusibwako omukono ate tutuma n'asaba okuteesa n'abazadde nabo kwe kumusaba aweerere omwana waabwe nti kuba yamwonoonye. Babanga nasobola kola ji. Omanyi muntu ngozagenda mateka ka musali. Sizo musango bera mwe kitenda. Baka tulinga fa bamwega iro. Siko egayi. Sizo musali da. Bana chukwire. Anti ona asaba. Ayagala abazadde bamukirize. Awerero muwalo oli. Paka mu university. Nga yamulabirira no mulabirira. Mwandagana ayongede konti singana alemirira okumuweerera wakubawa ekitundu ku bizimbe by'essomero kyokka kulira ebyokwerinda mu ggombolola ddirisa kizza n'atabukira abatuuze wabadde awakanya ebisaliddwawo ng'agamba nti kuno kutyoboola ddembe lya mwana. Singa olemererwa okuweerera kati side emu ekizimbe bagitwala kyove abatuuze bo balesa ensonga gy'oli ne bakugamba n'obaga nti ngenda bikwatako kati bw'oba tobikututte mu action bakoleki. Meka kati evidence yino weli kati kakati ugambi tesonga zilugenda zongera yo wala disi obamu banalu zigabo ugamba ba inspector Mukasa Kivumbi yakusakidde gwino kulabukede TV1.